Mwena ali kumputo gwa leso okutwagala nnyo abali mu ggwanga Uganda n'abali bitaba mayanja alunaku lwa 6 23 zenaku z'omwezi gwa 8 25 kama tukwebaza olw'ekisakyo n'olunaku lwa leero kubanga obukeseza nga tukyali balamu tukudiza ekitibwa n'amatendo mu Kristo Yesu omwana wa Katonda tusabidde amina. Kale kitaffe ekisooka ky'olunaku olwa leero kyetulwanirizaako akawungeezi kaluuza ku bantu balamusiza kumena mwena abakumira ku desiri hope mukola kyamanyi okutugobera munyera mukama waffe Yesu Kristo. Kale mabegakaawo twakulaga Musumba Bugingo yali avaayo ng'awalampa abasumba banne olw'okuba nga tebajja ate mu kivulu tukiyita kivulu kya Omusumba Bugembe talina gwe yawalampa naye kirabika oba oli spokesman we simanyi ndowooza kaakati Bugingo afunye level ye emujjaamu Omusumba Kikomeko Jamada oba eddayi gyagenda amwanukudde in a mature way, professional way, spiritual way, fatherhood way amuzeemu mu level eyo yennyini sooka omuwulirize sooka okuba nga ate tukomawo tulabe ate biki byayogedde. Njagala clarifyinga ku message eno ya Pastor Bugingo. Mikwano gyange mukwano gwange Bugingo Bugembe mukwano gwange wa pastors mulalo mulimu gwa Mukama naye nziza okwogera ku message eno ey'abasumba eno gye wayogerako kati gimwale giwuliriza. Muyige okwagaliza, muyige okwagalana. Okwagalana kwamwe kuleme kubeera kwa bigambo bugambo. Twabadde mu konsati y'Omusumba Bugembe nasanyuse nga tumujagulizaako emyaka 20 Serena bagijuziza abantu ne bafika ne babanga babakolera ne Saturday nejjula ate akyategekayo n'ekivulu ekirala. Nebe natuuseeyo nayize mbuuza nti wayize eki? Musumba Bugembe ye musumba atalina musumba mu Kampala gwoyinza ogamba nti bakayana si weewaawo. Musumba Bugembe ye musumba gw'otoyinza gamba nti waliwo olukuŋŋaana lw'abasumba mu Kampala mwatabeera nga ne ku 31st asembyayo kugenda we 31st Musumba Bugembe atambula ku nkuŋŋaana z'abasumba zonna n'amaliriza nga agenze ku worship house si weewaawo. Tewaliwo nnyumba ya musumba mwatagenda era ye mukwano gwa bonna. Musumba Bugembe ayagalwa bonna simanyi nange bwe yakikola naye nabadde mu concert kino kye nayize tiba n'abantu ba users era nze nabawona buwonyi. Omusajja tasobola kubanga ajaguza emyaka gye 20 mu ministry nga talina kituuti mu Kampala kwatayimiriranga mu bitono ne mu binene nga talina watatuukanga n'atuuka ku nnaku lwajaguza emyaka 20 mu ministry nga Mama Fiina yamubeereddewo. Kigende mu records n'atuuka mu kujaguza emyaka gwe mbulira nti wa Pastor gundi tagendangayo n'emirundi gye yakagenda mu makanisa gaabwe ne mu nkuŋŋaana zaabwe nabo tebagimanyi muwendo mwegyo emyaka 2 bwe yabadde ajaguza. Mama Fiina ye yabaddewo ku mwanjo, gundi teyabaddeyo ne gundi teyabaddeyo, gundi naye teyabaddeyo, gundi naye teyabaddeyo ne gundi teyabaddeyo naye kakati awo njagala okuddiramu gundi teyabaddeyo ne gundi teyabaddeyo. Mama Fiina yamubeereddewo. Kakati ekisooka weebuuza lwaki Mama Fiina ekyo kimu lwaki tebazze bano? Kyakubiri bazze tebanjagala bankyawa oba babadde tebaliiwo babadde busy ekyo nakyo wekiri. Ekirala kibinya okulowooza nti gundi anaabeera mu lukuŋŋaana lwange newakubadde wamuyise kati nga nze twansuubira kugenda mu kiggulu
nebo bebanje ojja kundaba kati nzera toyinza kubonkyawo nkyayirawo leero baye bivuga sijja kujja naye munjiri nja kujja ekirala ne baba president Museveni nga yiso okuŋŋaana abasumba fena ntugwayo natulaba nga tuli wali ate yeewuunya abasumba bagwamu tebakirina byakukola kakati ekiraga nti abasumba basigaza kiri ekyokukuuma omulimu gwa Kristo nga gusiwamu ekitiibwa tebamala gayiika mu kivulu kati kampuwena kalekikya kano katono omuntu okuva ku myaka 1-2 yejjusa eyasukola mu primary mu secondary we yaliri amandaazi emiyembe n'atakola P7 n'agwa byejjusa senior 4 yafuna olubuto yali agenda ku university ate n'agenda atunda obuveera kakati ate bamu neyejjusa ku university nawasizaawo mangu abamu nejjusa wennamala lwaki nawasaaba ye lwaki nafiirwa omuwala oli ku university nalebadde muwasalo nerudwa gundi yamutwala kotone kati egyo emyaka giba gyakwejjusa ate ku myaka awo njogera ku myaka 25 kale ate okuva ku myaka 2 okutuuka ku 4 omuntu yejjusa era awo byakoleddemu ffenna byetuyisemu tujejjusa kakati Bugembe kyagenda okusooka okuyiga kyekino si buli lukuŋŋaana lw'ogendako ne bakuwa ekituuti nti bakwagala ofuusemu ku bantu bwabwe omuntu ayinza okuwa ekitiibwa otuuti nga takwagala nga ali agamba onoonya ekyo nakyajja kiyiga bw'anaaweza 6 wakati okuva ku myaka 4 okutuuka ku 6 tolina by'oyiga kakati abali mu eyo mu 6 kwe tuba tunulira Bugembe Bujingo tulaba abavubuka abaagala kuweereza ababalirivu olaba nga mukyusa ekibuga mukyusa ebyalo mubuulira enjiri kati kyebolaba tetubayumba tetujja kuyumba na Bugembe mwana muto tannawasa ali mu myaka mito ayingira buyingiza n'oba ayingidde nawe kennyini tonayingira 6 wekyalwa wassa mangu omuntu wakulaba ayinza okuba oli mukulu naye kyebolaba kizibu omuntu okudda wayombe era omuntu wayomba naawe nga wankaaga eno gye tuli ate tusalira ono ow'enkaaga ntuga teyiri naawe olimba oyo omwana omusiriikirire kubanga kyayogera kati tasobola kiddamu nga wakisa emyaka 10 era kati mmwe tubalinze emunaweza 6 Bujingo kaguli pasita Bujingo Bugembe wanaweza 6 ajja kuba tasobola kuyita amafiina mu lukuŋŋaana abatandise okukuma erinnya abafunye abaana abazzukulu abatandise okufuna anywezezza ebigere bye ku nsi wano abatandise okulengera ogenda mu ggulu abati okitegedde kakati era festivania nekiwedde singa twamukwatawe tutyo mpola singa nakati akyaliwo bwe kiwedde yali n'emyaka 26-27 bingamba abantu bane temujajenga nnyo kiwedde egyo emyaka mito ekisooka afuna ssente ezimukyamula bwafuna ekitiibwa kimukyamula kati ffe emyaka gye tuliko sente twaziraba kitiibwa twakiraba kati kizibu okukyamuka ekizibu okujja mu lukuŋŋaana muntu ogire mu butaala okwagala buli muntu akutendereze praising agati buyase maana obugodi bonna bagwe ku ttaka kati ebyo oba ogenza obifuluma kakati ekirala kizibu okutunza Jamaada ne Mama Fiina wano Jamaada ayokya Eddoga ayokya ebya Embugo ate omutuze ne Mama Fiina wano ate Mama Fiina amanyi eyo gy'abeera ze ndi research abeera ye wana ayina abasumba bamu bawa powers waawo kati nze tayinza kunewanirako kubanga natandika okusabira abantu nga bawona n'abasumba bano bakulu bannange nga Mama Fiina akyali mu Sudoza na mu primary ayinza okuba litannazaalibwa wakati ffe tuli mu myaka 4 nga tubulira enjiri Mama Fiina ayinza okuba nga yakawezaweza kuba naye tumutwalira mu age emu ne Bugembe naawe muli mu myaka gye gimu almost kakati mmwe tetubanenya nnyo naye tubalinda muweze 6 kubanga emyaka gino gyogera emyaka gino gine nga si Yesu yayogedde nga si Bayibuli yayogedde naye emyaka gyogera ti jukira makumbi bamukuba lwe yayambala gawuni wano jukira makumbi bamukuba jukira Apostle Mulinde on Prayer Mountain yakola olukuŋŋaana n'aleeta kalidinaali n'aleeta Archbishop wa Church of Uganda emigo gyakubwa oyo taleese eddiini n'amuyita kitaffe mu Katonda ne bakuba kakati ebyo ebyaliwo mu kinaana tubijjukira ebyo kati ekyeŋŋamye nti emyaka gino kaabukulu ayogera nga si Yesu nga si mateeka ga ggwanga naye kaabukulu ono ayina engeri gyakubulya n'akutuuza naga nti Bugembe akoze ekintu ekyo n'ayita Mama Fiina muleke ebyo okusinziira ku myaka gye
Bujinga kimukutteko nnyo lwaki tebazze. Naye yali badde yeebuuza naye omusajja w'emyaka enkaaga omulabe ng'atudde wali olaba bakuba omusumba Kayanja ng'alese Benihini omuba Kibogo akati ate bamulabe ng'atudde ne Mama Fiina bawanyisiganya wali obwama waliwo ebintu nawe byolaba kati bonna ate n'ekirala mu abasumba abasituse ebintu ebimu mulette mutuyita mutuleke tuyita jamaada mu kivulu ng'ekyo ekimu bajjudde mu bakamiloni osanga n'omwenge gwaliwo ejamada bamukubira awo eccupa ddala Bujingo n'osanyuka mukwano gwo Jamada ne bamukubya eccupa era nawe kiyino jagamba nti ate omuntu gwe mbadde mpuliriza ne nga nti oyo ayogedde eri obulamu bwange ate omulabe ngaali wali okitegedde kati waliwo emyaka egyogera kale emikwano gyaffe Bugembe ne Bujingo ebimu mubikola nga si bituufu naye ne tugamba nti katubalinde baweze enkaaga naye ate bwendaba ono w'enkaaga nsanga nendaba tutasirwa ate atudde bakamiliyoni nendaba musumba Kyaza atudde kagere nengamba ono kiki ani yamuloze enjogera ya Paulo gyayogera nti ani yabalonga mukitegedde ekigambo ekyo kale tebajja olw'emyaka ojja kungamba mu politics nga batuula n'abalala batali balokole politics kirala kino kyali kirala nakyo kyategekebwa pasita kirala tukinoonyamu omwoyo ekintu musumba kyategese tukinoonyamu Holy Spirit ekintu okitegedde tukinoonyamu Jesus era nawe bwogende tugamba gwe tolina basipaayi bo kati fe ebyaka gyaffe buli okungana tugendamu soka tuna basipaayi n'otuuka mu parking nogagenda okebere baleekiwo abakuleekingira genda okebere olabe situation kyeriwo muzeeyi nno tewalize ndabye bbiya wali ayitingana muzeeyi nno wali ndabyewo bino na bino nga sikyagenze kale bassebo kambabulire emyaka gino gye gitutawaanya gyogera ne gitulemesa okujja kama baomukisa mututegedde bulungi endowooza ne Bugembe atusonyiwe emyaka gitugoba mu bintu ebimu era mugambe basa Bujingo okutumye ngambira Bugembe atusonyiwe emyaka gye gitulemesa kama baomukisa kakati ndowooza ebigambo mbiwulidde adingana amawulire agajjamu omukuto omukulu tebamulaba mu kamwa kituufu okusinziira ku bigambo ebyo Timoseewo ekisooka 5 Timoseewo ekisooka 5 nenyanga mukadde tamunenyeza naye mubuliranga kitaawo ababuliridde nga baana katono ye taata era agamba bw'ati abavubuka nga abooluganda akomye ddawo ababuliridde nga abavubuka agambye kakatiza kyamaada wenzije mu kivulu kyammwe ne bankubirayo eccupa nga ŋŋamba ntya nti ate oluganda bampumiza eccupa ku mutwe kubanga agamba wayinza okuba nga n'omwenge tegwabuzeewo tenga mutuufu ekyokubiri n'agamba ntuula ntya wano ne Mama Fiina wano ku myaka gino abayizi natandika oweereza nga Mama Fiina lekalina mu primary obanga tanazaaliwa kaana ku ye okitegedde n'agamba Bujingo tamunenya kulw'emyaka egyo agambye nti omanyi mu buweereza buno waliwo emyaka gy'otuukako nga toyagala sula ligase waliwo emyaka kati gy'obeerako ag'obuukira buli kimu buli ekijja ateyagale bano baana bato tubaleke Bujingo okupapa okuwasa tekitegeeza nti mukulu yapapa bupasi yayanguwa naye nga mwana yamuwadde levo yamujjamu agamba yapapa bupapi kuwasa muto nnyo kale ate ono musajja wattu tanaba nakuwasa yagakatalayo bebe bakola oba tukamyaka nkaaga tasobola bikola Bugembe byakola kati watuuka mu nkaaga aba takyasobola kwaniza Mama Fiina emyaka gimusalira omusango aba ayize bwe nali omuto nakola ng'omuto nayogera ng'omuto kati we nkuze njogera ng'omukulu
kituufu nnyo ekyo. olunyi lwa Pawulo. Kakati agenze singa yali ku luseti nandigenze naye ekivulu siraba kintwala. Lwaki mbanjije eyo? Bw'omusumba wategeka ekivulu tunoonyamu Jesus mu ekyo kyategese. Tulina ke tunoonyamu naddala nga musumba twagala tulabe Jesus oba Holy Spirit aliwa ali mu kusaakinga temwali mu Jesus temwali mu Holy Spirit alinaga naye abo ffe tesabanyigira abo baana bato era bijingo byayogera fetesa munyigira tebamunenya mwana muto myaka gimusumbuwa waliwo emyaka gyajja okulanga betesa byogera kati ono bugembe musajja wattu newategeka ebivu tubeere eno ne tusirika tubalindidde wano abaana bato waliwo emyaka gye bajja otuuka kunga tebabikola eyo levo y'amaanyi. Era jingolema kwekaza ng'omu omusumba yeekazizza bampayiriza amazima ebigambo bakugambye sit tula butuuzi wansi. That is what we call spiritual maturity. Kwe kukula mu mwoyo toyomba nga ye wayomba kituufu omuwa levo bibiri kale kati guyomba asomba akitemaze ebyo by'abaana abaana babazanya kakebe n'okwefumbiikiriza aho baleka ate maama toddamu ebyo nti lwaki mufumba obukebe waliwo ate lebe bajja otuuka nga nabebe tebakyasobola kugotta ttaka. Onzijukiza mu kyalo edda omwana yali nga myaka 10-15 baabukanga kye bayita bulada kakebe nekati osanga omukazi omukulu ng'abuka bulada olowooza ki? Omubiri gwe gwoba gwakula naye ng'emyaka giba giri ku zero. Kakati ndowooza ali ng'agamba mubalaba obulabi bwera na kibiina kinene naye baana bato tebannakula. Kakati ebyo bye boogera bye bibajjamu mu myaka gyabwe balemeddwa okukula mu Kristo aye balemeddwa okukula ne mu mubiri bakyali bato so tetubanyiigira. Abaganda baffe tubaye budde bajja tuuka ekiseera nga be bakola kati tebakyasobola bikola anezi nga bakkiriza ne balemererayo ddala. Amba musumba you have spoken well. Musumba ayogedde. You deserve 20 kilograms of pork. But tujazimuwa amanyi bonaye bali yamada ku mbizi bali balongo tebeta you can't separate. Kitegedde naye jago ofumitize nga tonaba kugabitinga deputy Jesus era ndozaka era nyimba za era kitufu bandaze nyimba mayo mwana omuto omugambako azire emmere nze nazirako emmere nebagikulyako kyali kinyanja wakola bubi mbunzize Mukama Katonda bali eri kati ekiro njala endi bubi kakutiya nsooba olabe ngende enjiri bagenda ozooka nga njiridde nga ebintu babyozeza nga binyirira Mukama Katonda wange okuva ku olwo nyigandiya onyemo gamba kale kaneerire nagamba sirita kumba oli obudata birinako ebyange byenenyiizanyiiza kakati omwamugambireko era abanga abaana bato ebabeera yabazzemu mwe ba deputy Jesus deputy si mbu Jesus kati waliwo emyaka gyajja otuukako nga ebitakyabikola atuuke nogamba lwaki nabikola bino nga nabiwuliza jagamba nobuto buno zena waliwo wenatuuka nga buli anjogerako owalampa birawo vidiyo olinda negundi lwaki munjogerako omulowooza ndi mwana muto nga nange nkyali mubisi mwennyini yakali okonyina okukona naye wenakulamuko muganda wange era nkyakula awo ebimu ndaba birabe waliwo kali edda nga komenti nga tuyinza okwetwalaganya bubi nnyo naye kakati nzisoma nenzireka naawe tolina budde bwazo
kuze so omanyi okula okkiza n'okula olani okola nti bino binali nkola byali bya kijega kituufu nnyo ate kweyo level olowooza nti gwajjudde omwoyo ati wobera olowooza nti gwe mutuufu naye omala kuva kweyo level kanaye kuba biki bye nali nkolanga temuli makulu gamazima temuli wadde n'amakulu nga temuli makulu so yoyo musumba Jamada Kikomeko gyagenda yoyo mwennyini abawadde level awadde Bujingo level yamanyi nawa Bugembe level ate mu kwagala kwa Kristo kabayiseko mwe mwagwa awadde level mu magezi kati gwatakitegeera naye abakalala bane bano mukana nabo babwerere bano bakyali baana bato garuka agambe kanyumize musingala ba musumba Seradda ng'atudde ne bakamiliyoni ganano ni yamuloga kwejo myaka oboneka miliyoni era abuliza yamukube eddogo yange yani yamuloga naye akati babugembe kuba ne bakamiliyoni emyaka gikyabatawaani kyabasumbuwa oba waliwo abato mu myaka egy'omubiri naye nga mumwoyo bakulu nga bakola dda kati gw'osalawo kiri gy'oli oba osalawo okulira ku nkaaga gw'amanyi tetukugaana naye kati fe abasajja abakulu nga batulaba tuyingira mu kadanke tukimayo kyeyo omubyaye bw'aba alwana ne munne ne bakasuka ecupa n'ekukuba nti ate pasita bamukubye ecupa ya bbiya mu kivulo pasabadde akimayo ki bagenda abazunga pasita balina beera mu kyaki naye looza yoyo gyagenda Kikomeko akuba levu yawa Katikkiro levu yamutereeza yaddamu kunyega era kati mukakkamu nnyo so alina amatu awulire oba balina amatu ag'omwoyo bajja tegeera bakule ewe kiri naye addaga asumba mu bannenyeza bwereere waliwo level gy'otuukako nga ebintu ebimu tolina bikola ki ekituufu bigenda byagaminza olaba abantu abamu baba bampise so nenbeera mu mmotoka ensooka ntekayo enkesi nswama eddaga nga tebikwatagana nkuba omwo nkwata mulyange bakuyita ano naye nga muganda wange katuku otegeera ni Mukama Katonda wange omusabo wakati kikino ebintu tebigatta gesibigatta so ndowooza tugenda kuba nga tukomawo olunaku olwaleero wekiri tugenda Nambuule genda Nambuule tulala ku ttiimu ya ggwanga ttiimu yaffe omutima gwa ggwanga olabalako naye olina omutima gw'eggwanga bambi Uganda yangs forward and my country motogerabidde olwa Katonda kati gweoba toyagala nsi anaagenda ogikwagala gwe mwennyini gwalina osooka okwagala ki ensi yange ensi yo Katonda takolangako mistake kuteeka mu Uganda tewali nsobi yabasobola okuteeka mu Japan naye nga yalaba wano wensaanidde osaanira so kati gweotandika omukolimira lwaki ndi munnauganda bakuba obulamu bukyaganye lwako ekiki lwako ekikyamu kati tugenda kuba twetoolamu katono ekinaba kisobose tujja kuba nga tudda n'ekitundu kyaffe kijja kuba kyakubiri tubagala nnyo abali ku mukuto gwa TikTok abali ku Tish TV Testimony TV Bibs and Visions yonna tubeerayo kubanga ate tutambuza omulimu gwa Mukama waffe Yesu Kristo tomala budde n'abo abato wekiri waliwo aboogera okunyiza naye nga bato kakati abato tobawa budde abato baleke bazanyire mu ttaka bakole bye baagala ajja tuuka ekiseera nga nodikwatamu aswala so naye kati gwe buli kato kaveeyi ne koogera ng'ovaayo ali batuuka ekyanga alaga omulalu kaso olina okwewa value gwe mwennyini olina okusetinga standard ne principle mu bulamu bwo wekikulema ate tojja kuba ng'osobola kakati osetinga otya principle step number emu okukkiriza Kristo okubeera omulokozi era mukama w'obulamu bwo n'okkiriza omwoyo omutukuvu n'akukuza mpola
gamba Yesu lwaleero kwebaza obulamu bw'ompadde kijja gy'oli kubeera omulokozi era mukama obulamu bwange saasire tali butuukirivu bwange naku olwaleero njatula tindokose amina as simple as eating porridge they don't drink porridge tebamunywa obuugi bulina patiko nnene they eat nongera munza mukamwa in your presentation you present simply and yet ebintu biri very serious ebintu byaffe bwe tutyo very simple but serious ekigambo kimu kimala omugezi okukola okutegeera tetwabeera awo ate very simple so that you understand naye mwagala bali abakozesa agagambo botanic synthetic bakozesa vocabulary nayogera ekigambo gwe nolowooza mafuta kumbe luzungu Blenda omulabi Blenda atuuse Blenda kiki bannange kiki ekyaganyi otuukawo oti twagera mu kisaawe Nambooli kiki kyogamba otya bannange andabira ku Precious takuba Precious yabula tugenda twala ebirango ku TV ne ku ziraadiyo kale katwetolemu katono abali ku YouTube ndoza katusigaza aba TikTok mubeere bulungi ate era webale kulaba There is Still Hope okumanya ebisingawo tukubire ku 0752 34 14 47 oba ku 0761 08 83 15 osobola n'otufuna ku email eya tishitv74@gmail.com eno ye There is Still Hope channel y'essuubi.